natani kuzania vikonde na ndimo gym na nyine miaka 10 era nali yabitandikira waka dadi wange yali azanya vikonde na ye olw'obuvunanyizibwa vikonde nasobola okukola ki okubita asobola osigaza family nze we nakula nakula mpulira stories abantu nga bazongera tata ono yali akuba tata yali wati ne wati nali nnyo mu mupiira ne nagenda okulaba omupiira ogwo nga tuli bangi buli mwana akula ayagala ki mupiira ate mwenna temusobola kikolerawo omulundi gumu ne nsalawo ne ngamba kangezeeko ne wano ekitegeera ne ntandika okukola bibiri mupiira n'ebikonde ne neesanga nti ebikonde ebinyanguyidde nnyo kuba dadi wange weyanzaalira olwedde yali azanya bikonde talenti eyo ne mba nga nagisitula okuva ku taata feti yange eyasooka nali nzanya Miro Juma timenti wange KCCA era timenti wange ku Bombers nali nzanya Miro Juma nzijukira fayiti eyo Miro yankuba keko naye kyankubya keko nti nali muto kitegeera nga sina experience ya amaanyi ate Miro nga mukulu wange ate ng'aluddemu mu gimu kubanga linzanyidde ebikonde bintu bingi bimbereddemu successful. I've been the best boxer in my saga ne mu my prime kati saawa zino emirundi egiwera akitegeera kalunzeko awards ez'amaanyi naye sigamba tekinsindikiriza kugamba oba nti nzakyasinga okitegeera nfunyemu challenges nfunyemu memories nfunyemu ebintu bingi ebirungi nfunyemu disappointments n'ekinsigazaawo wennyini n'ekinsindikiriza olaba ntuuse ku ekyo kiba kitegeeza sikyasobola kiva mu saawa zino memories ng'okuba embi gye nali nfunyeeko mu bikonde paka kati yaliwo ndoza myaka ebiri mabega we mbasirimbye mu Commonwealth Games okutwalizaamu twali tetwetegese kimala ng'ebikonde ebirimu okusika omuguwa naye pulezidenti waffe najja n'abitereeza netusetolinga netubeera mu kampu ennungi ebiki ebyo weebityo naye akadde kaali katono okitegeera neŋŋenda okukoli netugenda ku games Australia nenzanya nempangulayo games ze nazanya ezimu okitegeera nenvaako kyannuma nnyo kuba I was expecting much better nekinnuma nnyo ate at the same time girlfriend wange yali lubuto ne luvaamu by that time kati eyo memory neba nensika nnyo nembeera nnyo disappointed kuba nali mwagala nnyo ate ng'akaseera akunjagala nnyo omwana kwegamba oba bakyali bange baali bafunye abaana kati nga ndaba abaana baabwe nga neegomba nange nga nkyagala okitegeera naye tekya happeninga I lost twice nekiŋŋumya nnyo neŋŋamba oba ebikonde mbiveeko oba nkolewo nti newe nti kyembadde njagala kigaanyi ekinsindikiriza nnyo okulaba mbusipowa oba akadde kange akatuufu tekannatuuka nzanya ebikonde ŋŋenze nkiise sinnaba kukola history ogwo njagala nze nganze ekyo kyekisinga okunsindikiriza paka kati kyesobola okugamba nti ebikonde tebabirabira ku nzanya y'omuntu kyekyasobola okukola oba ki yenga yekyali naye nze kyemmanyi baboksa bangi abali mu wiiti yange abamu nzanyeko nabo abamu sinabazanyako nabo naye tekitegeeza mbu tebasi balungi mbu tebamanyi zanya they are all good basobola okubeera abalungi bakyasobola okukuba bakyasobola okukola buli kimu but waliwo ebintu ebijja awo kwe tusinziira tukitegeera nze nganze nemanyi eri newaba mulungi wano nze musingako.